kino kivudde wajjati abuuza nti sheeho okunyeenya olugalo mu swala kiramulwa kitya mutahiyatu abuuza okunyeenya olugalo mu swala kiramulwa kitya okunyeenya olugalo mu swala naam waliwo hadith eri mu sunan abi daud omubaka sallallahu alaihi wasallam byali ayogera ku lugalo olwo okulunyeenya yagamba nti lahiya ashaddu ala shaitan min alhadid yagamba nti luluma nnyo shaitaani okusinga omuntu akutte ekyuma n'ogikuba kubanga buli lwonyeenya olugalo ye kulaba nga tuwahidu llaha otongoza ki otongoza allah ate ekyo kyekimu ku bintu ebisinga okuluma shaitaani kitegereka bulungi tubulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba mathala nti buli lwosoma Quran n'otuuka ku ayat erimu sujudu tilawa n'okola ki shaitaani edda wali neekaaba naga nti ya waili nga nzikiridde umirtu bisujud nalagirwa nkola ekyo nesikikola ne bangoba mu jjana ngenda kuyingira omuliro tunuulira ono omuntu talagiddwa na kulagibwa naye olutuuse ku aya nakkabusi wansi nga teri naamukasi kitegereka bulungi akati mu kyo ebintu bingi ebiruma shaitaani mu bigikosa kekagala ako ashhadu an la ilaha illa allah otongoza allah okakasiza nti mubutuufu teri yasinzibwa mubutuufu okujjaku allah kyekimu ku bintu ebisinga okuluma shaitaani arrajim tegeka bulungi ati omuntu awalukozesezza insha allah terina mutawaana wa barakallahu fikum